Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Mukama Oli Katonda, katukule kofuge. Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, katukule kofuge. Oli Katonda, Mukama Oli Katonda, Oli Katonda, Yabu Oli Katonda, Oli Katonda, Sebugu Oli Katonda, katukule kofuge. Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, Sebugu Oli Katonda, katukule kofuge. Okubira engalo nga zino goyo Katonda, okubira engalo nga zino goyabira omulamu emirembe kyonna. Oyamanga gwena gwe gati ensona gwe zigulumiza. Ye kabaka wabakaba, ye Mukama abakama, ye Katonda atajiruka, ye Mukama tasinka kitafata kwawo, Omukama w'abaami, Mukama w'ekitalo, Katonda gwe tunatyanga ennaku zonna ez'obulamu bwaffe, gwe tunangulumizanga, gwe nasangamu ekitiibwa osande gwe Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama ali Katonda abula gwe, maanyi kyamala okujjako amaanyi go, buyinza kyobola okujjako obuyinza bwo, busobozi kyobola okujjako obusobozi bwo, kitiibwa kyekirala okujjako ekitiibwa kyo. Mukama osaanidde gwe buli mateeka emikono waggulu mukadde kano amusinzo yabeera omulamu emirembe kyonna. Teeka emikono waggulu, yasamya akamwa ako n'omutima gwo, omutima gwo nako gwasama, akamwa ako nga kansama n'omutima gwe yasame. Tandika okwogera buli kyomumanyiiko, tandika kimugamba, tandika kimugamba, yogera buli kyomumanyiiko kyali, ngamba ekyo kyali gyoli, ngamba ekyo kyali gyoli. Bw'aba ye mwonya mugambe ne Mukama gwe mwonya wange, bw'abanga ye ttaala mugaye Mukama gwe ttaala yange, bw'abanga yalwana entalo z'omugambe gwe kirimaanyi, kirimaanyi wange Mukama. Bw'abanga ye mugabirizi wo, leka awulire ng'okyogera ti Mukama ye mugabirizi wo. Bw'abanga ye mulwanyi wo, leka awulire ng'okimugamba ti Mukama gwe mulwanyi wange. Bw'abanga ddala ge maanyi go lw'obeera mu bunafu, leka awulire ng'okyogera ni Mukama gwe maanyi gange lw'embeera mu bunafu. Mukama ng'essebo taata gw'ombeererawo abantu bonna nga bandese, gwe Mukama oli wa kitalo, tewenkanika, tojjuluka, obeera mu mirembe kyonna. Katonda gwa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama ani Katonda wabula gwe, ani Mukama wabula gwe, maanyi kyamala kujjako amaanyi go, buyinza kyobola kujjako obuyinza bwo, busobozi kyobola kujjako obusobozi bwo, kitiibwa kyekira kujjako ekitiibwa kyo. Ani akwenkana gwe Mukama omutukuvu, kitafa atagwawo, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama ani Katonda wabula gwe Mukama, maanyi kyamala kujjako amaanyi go, buyinza kyobola kujjako obuyinza bwo, kitiibwa kyekira kujjako ekitiibwa kyo. Ye gwe Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka, wa Yakobo. Mukama taata tajjuruka, Mukama omutandisi wa buli kantu, atera omumaliriza. Ye gwe Alufa waffe, atera ye gwe Omega, Alufa ate Omega, entandikwa atera enkomerero. Mukama atajjuruka, kitava atagwawo, oli wa kitalo ssebo, gwe gwe tunanoonyanga, gwe gwe tunasinzanga, gwe gwe tunakoowolanga, gwe gwe tunayitanga, gwe gwe tunagambanga ebyaffe, era gwe gwe tunesigizanga ensonga zaffe. Mukama ani Katonda abula gwe, maanyi kyamala kujjako amaanyi go, buyinza kyobola kujjako obuyinza bwo, kitiibwa kyekira kujjako ekitiibwa kyo. Ssebo tugamba nti osaanidde, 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 osaanidde gwe obeera omulamu emirembe kyonna, osaanidde gwe ekitiibwa kyaffe, osaanidde gwe maanyi gaffe, osaanidde gwe obusobozi bwaffe, osaanidde gwe omuddukirizi waffe, osaanidde gwe omwonya waffe, osaanidde gwe omutaasa waffe, osaanidde gwe mutaasa, osaanidde gwe tawaza yaffe nga tudde wakati mu nzikiza, osaanidde gwe Mukama ekikubagiso kyaffe nga tofiiriddwa, osaanidde gwe taata w'abamalekwa ate era bba w'abannamwandu, ogulumizibwenga era otendezibwenga, entandikwa ya buli kintu. Ye gwe entandikwa ya buli kintu, ye gwe atandika ate era ye gwe amaliriza, ye gwe empologoma ya Yuda ayaliwo era aliwo era agenda okubaawo. Maanyi gaffe era ekitiibwa kyaffe, essanyu lyaffe, omuyambi waffe, omuddukirizi waffe ate era omulokozi waffe. Tukusinza Mukama, tukusinza Mukama, tukusinza Mukama, tukusinza Mukama, tukusinza ssebo, tukusinza kabaka w'abakabaka, Katonda w'abakatonda,
era mukama twaniza mukama manyi gagawonya twaniza manyi gagasumulula twaniza manyi gagatasa twaniza manyi gagalokola twaniza manyi gagayamba twaniza manyi gagaletokudo bucha twaniza manyi go mukama amanyi go tuganiriza tata amanyi go tuganiza makati gafe amanyi go tuganiriza mu makati gafe mukama kabaka wabakabaka katonda wabakatonda kitafata kwa mukama yaluna lagenda okuba ensona gwezikola twaniza kisacho makati gafe twaniza amanyi gagayamba amanyi gagaletokudo bucha amanyi gagalokola amanyi gagawonya abalode amanyi gagasumulira abasibida amanyi gagaletera essubi abawedemu essubi amanyi go mukama agagula abagavu b'amatu amanyi go mukama agatunuza mukama bamusibe era agawuliza bakigala amanyi agagagawaza ababadde abaavu taata getwaniriza makati gaffe mukama gatambule taata gakola omulimu makati gaffe taata gakutula enjegere zibadde ku bulamu bw'abaana bo taata mukama sangula amaziga g'ababadde bakaba yamba badde obulamu bw'abo batabadde kayamba dukirira obulamu bw'abatabadde kadukirira taasa obulamu bw'abatabadde taasa ayi katonda gowekisa ayi mukama gowekitalo taata gwatenkanika ayi aliwera lulagenda okuba katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka katonda wa Yakobo mukama atenkanika manyi ga Isirayiri atera busobozi bwaffe taata gwe tuyita bulicho taata gwe tukola taata nakati gwe tuyita tukuyita makati gaffe tambula makati gaffe tambula makati gaffe tambula makati gaffe tambula taata tambula ng'ogenda osumulula tambula ng'ogenda owonya tambula ng'ogenda otaasa tambula ng'ogenda oddukirira tambula ng'osangula amaziga tambula ng'okutula emiguwa tambula ng'okutula enjegere kutula enjegere zibadde ku bulamu bw'abantu bo taata kutula enjegere zibadde ku bulamu bwabwe taata kutula enjegere zibadde ku bulamu bw'omukazi oyo taata kutula menya amaanyi ga setaani menya amaanyi ga dayimoni amaanyi g'emisambwa amaanyi g'amayembe amaanyi ga bannabbi ab'obulimba kutula era lemesa buli kikoligo kyonna lemesa buli kikoligo kyonna lemesa buli kikoligo kyonna ekibadde ku bulamu bw'omwana we yenna ayi katonda mukama lemesa buli kikoligo kutula buli kikoligo sigukula buli kikoligo menya buli kikoligo sigukula buli kikoligo menya buli maanyi ga setaani gonna maanyi g'ebiteega maanyi g'ebitambo maanyi g'amayembe maanyi g'amajini mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalisi ekisa kya Katonda leka kitambulire ku bulamu bw'abantu ba Katonda ekitiibwa kya mukama leka kikutambulireko omukono gwa Katonda gukomeko mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalisi gwabadde omulwadde kulangirako okuwonyezebwa nangirira okuwonyezebwa buli abadde atudde tuuli buli abadde atudde yimirira teeka emikono waggulu buli abadde atudde yimirira teeka emikono waggulu tandika okuyimirira ngambye yimirira kowula ekisa kya mukama kowula ekisa kya Katonda mugambe mukama onkomeko onkwateko mukama onkomeko n'ekisa kyo onsaasire mukama yogera nga Battimaayo bwe yayogera bwe yaleekaanira waggulu n'agamba Yesu omwana wa Dawudi onsaasire Yesu omwana wa Dawudi onsaasire Yesu omwana wa Dawudi onsaasire leka mukama Katonda akulire leka akulire ng'omuyita kakulire ng'omulaajanira akulire ng'omukoola nga bw'omugamba mukama onsaasire leka awulire ng'oyogera ekyo gwabadde omulwadde kyogere abadde omusibe kyogere gwabadde n'emitawaana yogera ng'otadde emikono waggulu yogera waggulu n'eddoboozi lyo nga bw'omugamba Yesu omwana wa Dawudi onsaasire Yesu omwana wa Dawudi onsaasire Yesu omwana wa Dawudi onsaasire mugambe nti onsaasire Yesu yamala n'awulira Battimaayo yamala n'amuyita yamala n'amubuuza oyagala kolera ki Battimaayo n'agamba mukama wange ntunule mukama wange ntunule naawe yogera ensonga ye naawe yogera ensonga ye yakuleese naawe yogera ekyakuleese yogera obwedde ekikuyimbisa yogera obwedde ekikusabisa yogera obwedde ekikusinzisa yogera ekyakujja ewaka kana kadde sikakusirika kana kadde kakyogera yogera awulira naye yetegese okuwonya awulira yetegese okusumula awulira yetegese okusasulira ebbanja eryo awulira yetegese okugyawo omutawaana ogwo yetegese okugyawo ekizibu ekyo yetegese okugyawo ennaku eyo yetegese okugyawo abalaba abo yetegese okugyawo ekibadde kikusiiwo yetegese okugyawo endwadde yetegese okugyawo makata kurabakota bregababa saurada bakota bregababa zekete kurabakota bregababa ayanta kurabakota bregababa makama koma kubantu bo mukama koma kubantu bo
Mukama koma ku bantu bo, Mukama sumulira abantu bo, Mukama taasa abantu bo, Mukama dukira abantu bo, Mukama wonya abantu bo, Mukama taasa abantu bo, Mukama sangula maziga g'ababaka, Mukama yamba bali wana bali ku TV n'abali eri ku Mukama tata ku radio bayambe, yamba Mukama, yamba bali malwaliro, yamba bali makomera, yamba bali matiga, yamba bali n'amabanja, yamba banka bezinatera okutwalako ebyabwe, yamba Mukama abali n'abaana batasomewaka, yamba bali n'abaana batudde, yamba batalina mirimo, yamba bagala obufumbo, yamba bagala ezzadde, yamba Mukama, yamba abantu ba Mukama, yamba bakabirira, yamba bakuyita, yamba bakulajanira, yamba abantu bomu, yamba omukazi oyo, yamba omuwala oyo, yamba omulenzi oyo, tata yamba buli akoola Mukama ng'ekigambo kyo bwe kigamba, buli alikoola erinnya lya Mukama alirokoka, buli alikoola aliwona, buli alikoola alisumululwa, buli alikoola alitaasibwa, buli alikoola ayambibwa. Akadde ke kano essaawa yeno, akadde ke kano essaawa yeno, Katonda ge buli alikoola agambye, buli alikoola agambye, buli alikoola agambye, buli alikoola, oli omu kwabo abakoola, oli omu kwabo abayita, oli omu kwabo abamuyita, agambye buli alikoola erinnya lya Mukama alirokoka. Hayo moyo mutukuvu twala ekiseera kino. Take over Holy Spirit right now. We pray. I humbly pray unto you, oh God. I humbly ask you that, Lord, may you take over right now. Holy Spirit, take over this moment, oh God. Take over right now. Take over and do your work, oh God, in the lives of your people. I pray that take over. I pray that take over. I pray that take over. Oh God, I pray, oh God, that take over. Father, I humbly pray unto you that take over right now. Just come back, come down and take over. Come down and take over. Come back, come down and take over. Take over and charge the whole atmosphere. Charge the whole atmosphere. Oh God, charge even the air that is in this place. Charge even the oxygen that is here. Oh God, charge it, oh God, with your holy power, with the healing power, delivering power. Oh God, charge the entire atmosphere. Charge it with your power. Charge it with your Holy Spirit, oh God. Charge it, oh God. Mukama charging empewo yawa yona. Charging enomo yomutukuvu. Tata buli agisa aberenga tacha sampewo buwewo, aberenga tacha sampewo, aberenga ingiza moyo mutukuvu, aberenga ingiza manyi ga Katonda gali akazukiza Yesu Kristo okuva mu bafu. Leka ingira obulambo gatereza amawugwego, gatereza ombirigo, gasimbule ebizimba ebibadde mu nabaana, gasimbule enseke Mukama, gasimbule ebizimba ebadde mu nseke, gasimbule ekyakwata olubuto mu linnya lya Yesu Kristo Munasesi, ekyakwata olubuto obutazaala, ekyakwata olubuto obutazaala. Leka maanyi ga Katonda gakuyingiremu essaawa eno, gakisimbulize Katonda wekisaba kogosasira, Katonda wekisaba kogosasira, Katonda gwasasira bakogosasira, Katonda gwayamba bakogoyamba, Katonda gwadukira bakogodukira, Katonda gwasangula maziga bakogosangula maziga, Katonda gwataasa bakogotasa. Ayazinga kunonya, abazinga bakunonya, Mukama tebaziwano nga banoonya nsi, Taata tebanonyeza nsi, Taata tebanonyeza nsi. Nze sina kenyina sewali kalungi akalimu nze Mukama, naye bazze banoonya gwe, abeera omulamu emirembe kyonna, bazzenga banoonya gwe, Katonda ow'ekisa, bazzenga banoonya gwe, Katonda asaasira, bazzenga banoonya gwe, Katonda akutula agakoligo, awonya agalwadde, bazzenga banoonya gwe, Katonda alokola, bazzenga banoonya gwe, Katonda addukirira, bazzenga banoonya gwe, Katonda azaaza, bazzenga banoonya gwe, Katonda afumbiza, bazzenga banoonya gwe, Katonda agaba obugagga gwendabyeko ng'obugaba, bazzenga banoonya gwe abantu. Leka buli azzenga anoonya gwe, leka akulabe, leka buli azzenga akunoonya akulabe, leka buli azza akunoonya akulabe, leka buli azza okunoonya akulabe, leka buli azza okunoonya akusinkana, leka buli azza okunoonya Taata. Yes, omusisinkane Mukama, musinkane Taata, sinkana obulamu bw'abo bakunoonya, sinkana obulamu bw'abo bakabirira, sinkana obulamu bw'abagane Mukama ekimala
sinkana banonyama sogo sinkana mukama sinkana abantu mukama batalina subi walala yonna ngesubi balina mugwe mukama sinkana babajeregedwa ababasekereddwa ababaduuliddwa mukama goba bayamba gwayayamba mukama kana gosobola okuyamba omukazi oyo gwayamba kana n'omuggulu olubuto ng'amaze okujeregebwa amaze okusekeredwa mukama gwe Katonda ayayamba mamesindi ayi Katonda tata yamba omukazi tata yamba omusajja tata yamba omuntu tata yamba mukama gwayamba gulembeteze gadde tata gobogulolo yakabirira ulira eddoboozi lye ulira mukama eddoboozi lye beriyiseemu ulira mwagane mukama gobonyamba kulabye ng'ogaba emirimu eri abo batagirina kulabye ng'ogaba obufumbo eri abo batabulina kulabye ng'ogaba embaga eri abo batazina kulabye ng'ogaba amamotoka eri abo batagalabanganako kulabye ng'osangula amaziga kulabye ng'otaasa beetaga okutaasa nakatitaasa weereza omwoyo gw'omutukuvu weereza omwoyo go sindika omwoyo gw'omutukuvu akola omulimo sindika omwoyo omutukuvu akola omulimo mu bulamu bw'abantu bo bulamu bw'abaana bo bulamu bw'abo bakunonya bulamu bw'abo batabuddwa bulamu bw'abo baliko emiguwa bulamu bw'abo balogebwa bulamu bw'abo abalogwa bulamu bw'abo baasibwa mu linnya lya Yesu Kristo Munazezi taata goba batagulula yonna mukama jayo amanya gaabwe mukama gye bagateeka ku ntaana jayo amanya gaabwe taata gye bagasiika ku ntaana gye bagafuuyira mu mindi jayo mukama ziikula amanya gaabwe n'ebifaananyi byabwe mu linnya lya Yesu Munazezi mukama jayo taata ku ntaana we obwana obuto obutayogera gye bagateeka jayo mukama baako gwonunula nunula omukazi oyo nunula omusajja oyo nunula omulenzi oyo nunula kutula mukama kutula mukama taata leka beera ogojjukira taata beera ogotaasa taata beera ogoddukirira taata beera ogoyamba taata beera ogosangula amaziga taata beera ogokomya ekice baako omukazi gwowonya ekikulukuto baako gwosaasira gojja mu birooto mukama ebirooto ebikyamu byabadde aloota ebirooto ebyokufa ebirooto ebyokuzikirira ebirooto ebyokusiraana ebirooto ebikyamu byabadde aloota mbisigukula bulamu era ngoba omwoyo gw'okufa kusigukula kulagira Lambo mukaso ngambye tata ngambye simbuka kohereza omuliro kohereza muliro choli sumula muliro choli sumuludde omuliro okwocha omwoyo gw'okufa bayiraba mu ntaana buli kaseera ayiraba nga bakusitudde bakutwala ayiraba mu kofini ayiraba nga bakutwala kuziika ayiraba nga ofudde ekyoyo ekyokufa kisigukulira kiragira tata genda mu nsenyi nkalo mu linnya lya Yesu kama weereza ekisa kyo ku bulamu bw'abantu mukama let the great deliverance fall down upon your people. Oh God, have mercy tonight, oh God. Not by power, not by mighty, but by the Spirit of the Lord, says the Lord. Deliver your people. Father, deliver your people that have come to seek your face tonight. Deliver your people. Buli ali wali teke mukono ogwo. Buli ali wali teke mukono ogwo. Nebo boli ku TV giteke, nebo boli ku radio giteke. Now wali wano giteke. Nabali ebweru yonna mugiteke. Gamba nti ayi Mukama. Sajjiridde muntu yenna. Nazzi nga nze kusinkana gwe. Najjiridde gwe ayi Mukama. Nga nze kusinkana gwe taata. Onsaasire. Onsonyiwe. Obutali butuukirivu bwange bwonna. Amakubo gange gonna amabi. Obutali butuukirivu bwange bwonna. Ebigambo byange byonna ebibi. Okufumitiza kwange konna okubi. Okutambula kwange konna okubi. Nsaasira ayi Mukama. Nsonyiwa taata. Era mu linnya lya Yesu. Nsonyiwa ebyakolebwa nze.
n'ebyakolebwa bakadde bange n'ebyakolebwa abaana bange byonna binsonyiwe Mukama nyimiridde mu kituli nzize okwenenya mu maaso go onsaasire Taata tongoba mu maaso go onsonyiwe ssebo ompeeyo chance endala nate mpaayo chance endala Mukama nkwegalira Yesu onaaze n'omusaayi gwo naaza n'omusaayi gwo Mukama naaza n'omusaayi gwo Taata naza n'omusaayi gwo ssebo era nkwegayiridde Yesu ng'abo wanunula Abayisirayiri nange bw'oba onnunula mu kika kya Falaawo yenna ayakwata obulamu bwange era mu linnya lya Yesu mmenya buli ndagaano yonna janakola ne Setaani mukumanya oba mbutamanya endagaano gye neekolera oba gye bankolera olwaleero njeekutulako era mu linnya lya Yesu ayi Mukama weereza omwoyo gwo omutukuvu weereza amafuta go weereza ekisa kyo weereza ekitiibwa kyo ku bulamu bwange Mukama omponye ssebo wenyagalwadde gange kutula emigwa egimbaddeko kutula emigwa egibaddeko mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu emigwa egyakwata obulamu bwange olwaleero njiragira gikutuke mu linnya lya Yesu ekkomera mu embadde ndiragira lyegule nange nfuluma mu linnya lya Yesu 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 era ayi Mukama weereza omwoyo gw'omutukuvu ku bulamu bwange ayi Mukama weereza omwoyo gw'omutukuvu atule ku nze era atule mu nze weereza Mukama Taata ndi ready Taata nkyetegekedde sindika amaanyi go gatule ku bulamu bwange mu linnya lya Yesu weereza omwoyo gw'omutukuvu ayi Taata ayi Mukama ayi Kabaka ayi Katonda weereza omwoyo gw'omutukuvu weereza ekisa kyo weereza ekitiibwa kyo weereza Mukama emikono gireke waggulu mukadde kano mu linnya lya Yesu mikono gireke Mukama bano si bantu ba mwana wa muntu babo era gwe gwempita nannyini bo yango bakolimu omulimo mukadde kano weereza amaanyi go agataziyizika amaanyi gali agazuukiza Yesu Kristo okuva mu bafu amaanyi ge gutulabyeko nga gakutula ebikoligo amaanyi ge tulabyeko nga gafubutula dayimoni n'agenda gy'ateekeddwa okubeera amaanyi ge tulabyeko nga gafubutula amayembe ebiteega ebitambo Mukama gwe baweereza mukadde kano gaweereze mu foomu ya muliro gutule ku bulamu bwa buli muntu agwewulirireko gaweereze mu foomu ya muliro weereza amaanyi go gayokye buli gasiya gayokye buli ekibadde kitateekwa mubeeramu gayokye agazimba agabaddemu nabaana ag'amaanyi ga Katonda agazuukiza Yesu Kristo mu bafu leka gayite mu kibiina kino nga gagenda gakutula ebikoligo agalwadde ebipali ebifiini endwadde obwavu amabanja okulemererwa mu linnya lya Yesu Kristo munazuzi mboggolera ki spiritual husband ekyo ekibadde ku bulamu bwo ekibadde kikwekakaatikako ekiro ekibadde kuwasa ekibadde kyonona buli opportunity eyo yonna gyobadde olina ey'okufumbirwa ekibadde kyakwata obulamu bwenkiragira Yesu mujeke ngalo zenchabu nkufubutudde nkokya n'omuliro mumujeeyo mumuyambe n'oyo muyambe mangu mbasudde mbaasha mubalete wano ndagidde spiritual husband yabadde ku bulamu bwo nkokya n'omuliro kokyeza omuliro nkokyeza omuliro nsumuludde muliro baasha muyambaawo baasha muyambeekaawo mu linnya lya Yesu Kristo Munazesi njokya buli gasiya abadde ku bulamu bwo nkotudde buli kikoligo ekibadde ku bulamu bwo ndagidde amayembe ebitege emisamba amajeni empewo embi emyoyo emisindike n'egyo gyereeta gyokka ngikutudde mu linnya lya Yesu Kristo Munazesi njokya buli mpewo mbi njokya buli dayimoni njokya buli musambwa njokya buli ekibadde kikwebakako ekiro ekibadde kyebaka naawe ekiro ekibadde kyakuwasa ekibadde kikuzaalamu obwana ekibadde kikuzaalamu obwana ekiro ekyo ekikuzaalamu n'abaana n'otuuka okubalaba ng'olaba obwana bukuyonka obwana nga bwebasaako bbalibbali ndagira
Tabula mu checking alize nchafu nkocha n'umuliro muri nyale Yesu Kristo munasese leka amanyi ga Katonda gatalimwa totunula sinagamba kutunula kola Yesu wona woli kubanga ekisa kyekimu nawe kikomako ekisa kya Katonda nawe kikukyalira teeka emikono waggulu kola Yesu nga bw'omugamba Yesu nsasire embeera yagimanyi embeera yagimanyi amanyi kyateeka okuyamba ekisa kya Mukama kikyo kitambula omukono gwa Katonda gutambula ekire kimaze okukka ekire kise mu linnya lya Yesu munasesi wonna woli mugambe Yesu nsasire ekyo kyoba yogera kyokka yogera kigambo ekyo Yesu nsasire yogera gambi sinagamba kutunula zibiriza amaaso go kola kigambo ekyo kyokka yita kigambo ekyo kyokka ng'omugamba Yesu nsasire yogera kyogere wuya kusaasira kyogere wuya ayina gwasaasira kyogere wuya ayina gwasaasira wuya atambula ayina gwasaasira ayina gwakomako ayina gwataasa ayina gwayamba ayina gwasangula amaziga waliwo gwasangula amaziga waliwo gwaddukirira waliwo gwataasa waliwo gwali mu kutaasa wuyo akutaasa mugambe Yesu nsasire akusaasira wuyo asaasira amaanyi ga Katonda gayingidde omuntu amaanyi ga Katonda gago gakwambadde amaanyi ga Katonda gakutula ebyakwata amaanyi ga Katonda gakutula ebikoligo amaanyi ga Katonda gakutula ebikoligo gago gakutula enjegere gamenya amakomera gamenya ebipali gamenya ebifiini gamenya eddogo gamenya lubale w'ekika kyewamwe gamenya amayembe gewamwe amaanyi ga Katonda gago gatambula gago gakutula gagula amakomera gegula waliwo abafuluma abaya amakomera gegula waliwo abafuluma makata kurabagabo waliwo avaako omwoyo gulinga enkima gukuta makata kurabagabo kyoyo gwe kyakola ng'enkima nkulagidde bulamu bw'omukazi we mujjeko engalo z'enkya mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi Katonda ffe aweereza ekisa aweereza taata weereza ekisa akata kurubagabo mekete kurubagabo ziri ata kurubagabo maurubagabo ndramandiri haka ziri ata kurubagabo makata kurubagabo ndalanda kurubagabo ziri ata kurubagabo ngenda kuwa chance abantu mwena buli yali eyo kyokka ate mwemweka ng'oli eyo mu bulamu bw'owulira strange feelings ekintu kiringa ate ekikuvaamu ate kiringa ekirakuvaamu kiringa ekifuluma ate kiringa ekiremeramu gwe wekka gw'obojjaano kuba mbalaba gye muli ate bw'obojja yangwa nnyo bw'obojja ajja ng'odduka mwemweka bekikwatako mwemweka yes chikuta olinga asumulwa tosumulwa olinga breaking through to breaking through wano yangwa botuka nteke mikono agula totana kutunula ngo tusewa nzibiriza amaaso go beera mu maaso ga Katonda mwoyo go beera mu maaso ga Mukama tompitangako omulokozi yes Lord tompitako Mukama tompitako Yesu yes oh yeah Mukama tompitako kino kibere kiro kyange kino ekiro kibere kiro kyange tompitako mugambe ne Mukama tompitako kino ekiro kibere kiro kyange
Let this night be my night, oh Lord, I pray. Let this night be my night, oh Lord, I pray. Let this night be my night, oh Lord, I pray. Yes,
Emikono ng'ogitadde waggulu ddala. Omugambe nti ayi Yesu. Ekyandese kwe kusisinkana. Onyambe. Kubanga g'oyamba beetaaga obuyambi. G'osirisa abakaaba. G'osiba emitima egimenyese. Gw'olokola aboonoonyi. Gw'owonya abalwadde. Gw'osumulula abasibiddwa. Gw'otaasa abataliiko ataasa. Ayamba abataliiko ayamba. Kutula enjegere zange. Kutula emiguwa gyange. Onzigye mu ntaana. Setaani gye yanteeka. Onzigye mu kkomera. Setaani gye yanteeka. Okutula enjegere. Omulabe wange ze yansibya. Omenye eddogo eryawamba obulamu bwange. Menya amaanyi ga lubaale. Yesu, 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 Yesu. Gw'oba onyamba, gw'oba ontaasa. Kati emikono gireke waggulu. Mukama wange Yesu gw'agamba nti buli alikoowoola erinnya lya Mukama alirokoka. Niwabeerewo okulokoka si kuva mu bibi kwokka, newabeerewo n'okulokoka okuva mu kunyigirizibwa. Wabeerewo n'okulokoka okuva mu ddogo. Wabeerewo n'okulokoka okuva mu jjogo lya Setaani. Kyawandikibwa nti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa asobola okuzikiriza n'okumalirawo ddala emirimu gyonna egy'omulabe Setaani. Mukama, emirimu gya Setaani girabikidde mu bulamu bw'abaana bo abalwadde, abanyigirizibwa, abakwatiddwa, abatulugunyizibwa. Egyo mirimu gya Setaani. Abayavuwadde, emirimu gya Setaani. Setaani baakuba eŋŋoma mu mutwe ekiro. Egyo mirimu gya Setaani. Emizimu be gyebakako ekiro. Egyo mirimu gya Setaani. Setaani be yakwata embuto n'aziggala. Egyo mirimu gya Setaani. Ate ng'omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa asobole okuzikiriza n'okumalirawo ddala emirimu gyonna egya Setaani. Kati nnyimirira ng'omuweerezaawo nga ndagira buli mwoyo gwonna gwabadde gwesikikkiriza okugenda, buli dayimoni akeereyo okugenda, mu linnya lya Yesu nkulagira ogende. Ndagidde buli muzimu, zingako ebibyo, zingako ebibyo, zingako ebibyo, zingako ebibyo, zingako ebibyo. Vaayo gy'obadde otudde, vaayo gy'obadde weekweka. Era nsumulula omuliro mu ddakiika eddako kwokya buli mbandwa, kwokya buli muzimu, kwokya buli mpewo mbi, kwokya buli ddogo, kwokya buli ekyakutta obulamu bwo na buli ekyakeereyo okugenda. Nkisindikira muliro, kisindikira muliro, kisindikira muliro, kisindikira muliro, kyokya na muliro mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Nangirira tebwa mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Makata kuropakotobragabo. Wabere wayimire mabega omukazi oyo. Sikulagidde mukwatako, ngambye kumira mabega we, so that you are on standby, okay? Father, touch her like never before. Touch her and deliver her in the name of Jesus. Amaanyi ga Katonda mukazi gwe leka gakome ku bulamu bwo. Buli ekiri abunomo kikome kati, na buli ekiri nomo kitandike. Ekisa kya Katonda kyambala obulamu bwo. Mukama asaasira leka akusaasire. Mukama ayamba leka akuyambe. Mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Ndagira ekibali kyakwata olubuto luno nga ebisa bijja ate ne bisirika. Ndagira ekibali kyalukwata na buli maanyi gonna aga Setaani agabadde mabega wa kino, oba masindike oba si masindike, nkutula ekikolo kyago olwaleero. Era ndagira labor pains eziri nomo zitandike kati. Bw'ova wano genda mu ddwaliro ozaale.
mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareth. No more delivery. No more delivery, I declare. For the glory of God and by the glory of God. By the power of God and for the glory of God. Receive your delivery no more. In Jesus' mighty name. And baby, thou shalt live. Baby, thou shalt live and glorify the name of the Lord.